mabeeri abavuma bebakola agamba bakyamu nnyo eggwanga lino bw'oba tolina President Museveni beyafe abavuma. Ne tuba n'omukulu Mukasa Andrew Bajjo yavumye ensi eno okumala emyaka gyonna nga atembeeta erinnya limu Kyagulanyi Ssentamu is the answer. Olwaleero agamba nti bakulimba twali tukyali awo mu mabega awo. Omukulu Nsolo Nkambwe basajja mivule naye n'avaayo nti bannange ku kyendabye lino eggwanga terina gye liraga, era abali mu kisinde kya People Power abali mu North batusiba kiwaani ansi entuufu President Museveni naye abaali bamugoberera wali emabega bagamba ate obadde otugamba bwoti. Kwe kuleeta omukulu bamuyita Wisdom Kaye gemanya g'amatuufu. Wisdom Kaye ono abamu basinze mumanyira mu bya ndongo, si muyimbi, ayinza okuba muyimbi naye si abadde ku siini naye nga mu kutambuza industry abamu kubagamba nti wano birina kuba bwe biti, ate lino etteeka teritukolera nga ffe, tulina kuba bwe tuti, tusaana kino. Eyo jazza afubutuka gy'oli abalamu ne tulumya okumuwulira ng'ate n'ebikonde abikuba bw'oyogera ku President Museveni nti nze President Museveni mukubirako ebikonde, si bwe kiri mukadde wange. Nsanyuse okulaba Wisdom. Taata nsanyuse okuba ku Baba TV. Guno mukisa gw'amaanyi okutuulako naawe wano nga tugenda kwogera ensonga ezigatta ku Uganda, kwegamba neeyanziza nnyo neeyanzeege. Oyogedde ku basajja ebikonde, omanyi nagamba abantu abamu nti ffe oba President Museveni waliwo yakuba oluyimba yali ani Bebekul n'agamba nti Elias Lukwago yasiba bannakampala eddogo. Kakati kati oba President Museveni ffe abamu oba yatulogaga asobola n'okukola ekintu alinga kagamba nga olaba muzaddewo akola ekintu nolanga kikyamu nogawayo ate muzadde wange n'akola ki n'ogenda bwotyo. Naye abatulaba nze Kaye Wisdom the national coordinator wa trade union y'abayimbi. Trade union zibanga police kulwanira abakozi. Ate ntuula ku National Culture Forum ku Ministry ya Gender. National Culture Forum eringa nga olaba Ministry ya Sports wansi waliwo National Council Sports. National Council Sports yetwala ebibiina by'emizannyo. Kati Ministry ya Gender mu Uganda yekulembera art ne culture. Yetwala bamama fiina n'ebibiina byaki. Kati wansi waayo waliwo National Culture Forum. Byonna ebibiina by'abamama fiina byonna ebibiina bya art ne culture mu byegattira. Tujjako tutya omwaka ogwedde buli kibiina bakiyita ku MTN Arena nga muyingira ne executive ne constitution. General Kayanja aliwo Minister Peace Mutuzo nga buli omwe alonda omuntu omwomu, so tulina okubeera emyaka 5 bwe nalondebwawo naye nga mu kulwana nga wokyogedde mbadde nnyo musaale. Kati ekibiina ng'ekyawuma era nkubiriza buli muyimbi ali eyo, buli muyimbi kuba kati gavumenti ekyadiringa with individuals ediringa n'abantu beegattidde wamu. Bayimbi mugende mwegatte muwuma wuma twali awo crafters nga omugenzi ready akyaliwo nakuba n'ebikonde Edisendi yagera nayogera ekintu ekitaliiyo. Omanyi kakati sebo taata ngenda kugamba tulina waliwo bakadde baffe abatukoze obubi kagamba tubasaamu ekitiibwa ng'abantu abakulu naye nga batukoze bubi. Wagenda wa President Museveni waliwo omusajja ye tayogerangako Tone Sempi gyali ku mukutu ogumu n'abuuza mukadde wange gwensaamu ekitiibwa mu art industry. Namugamba naye mbadde gwe ne meeting nga 7 wa President Museveni Mukulu Nkibuuka naye toyogerangako kintu n'eki. Naye nze nakigendera nti Mukulu Nkibuuka oluusi byabagenda okugala yabiwadde minisita mulinaanyi muleme munyiigira nti no kitegeera. Kati abantu abamu abakulu batukoze bubi. So muganda wange radio omugenzi twali crafters Edisendi muto wa Beno Nkibuuka engeri gye yagulira kafeero gita n'amukwanira n'omuzungu yamanyi nti alina stake ennene nnyo which is okay mu industry eno. Nayogera ekintu ng'abayimbi bababba UPRS radio yayimuka yandika entebe nga 3 bwati n'abuuka entebe najja ekikonde ne kikola ki. Siwagira nnyo violence naye waliwo omuntu akutuuka ku bwongo n'owulira ng'ofa osegedde. So mbadde nnyo yayogera ki ekyasinga no twali omanyi mu nsi zonna abayimbi bafuna ssente mu bintu bisatu. Omuyimbi afuna ssente nga aperforminze muyisa wano Baba TV
oba mutegese ekibuna performing tutegese baba kakati ekibitu ekyo najja nayimba ezo sente ze omuyimbi afuna sente nga atunza album nga olaba nti kamiliyoni yasemba okutunda album ya Kipepeo mu 2006 Lusini yagigula miliyoni 65 ne bazimuwa lumu n'agenda ezimbira ennyumba baki ekyokusatu ekikulu omuyimbi afuna sente nga music wakubiddwa ku ma-TV ku ma-radio ma-hoteli na buli kimu kati ogwo omukutu ogwo babbye President Museveni ne babba n'abayimbi nze namuga omukutu collecting society munsi yonna waliwo kibayita collecting society same oze zicollectinga sente ne wano baba musasula mucollectinga buli omukuba music w'abayimbi Chameleon, White Benda, Karo Kasita, Cindy buli mwaka muina ka percentage ke musasula ku profit yammwe nasemba okuwulira profit musasula 0.0013%. kakati ezo sente tebereza buli bbala n'otubala wanooka mu ntinda ebbaala ezibeerawo oba okka mu makindi ebbaala woteri buli kimu kasookosa sente public alosasula kati President Museveni abafere bamuwabya for the long time nga mukulu Beno Kibuka president waffe mukulu wasula for a long time ne wali member anali antikatira bayo awo nali member era nga oli ku team we wabya banna abayimbi nedda nali member president nedda nze by the way tuli ku television yene la yonna nze yabuusa President Museveni nze nabuusa General Salim Sale ku kiyitibwa UPRS kubba abayimbi era General Sale mu meeting mwali Minister Peace wasavinga banga kyo ku UPRS asas nedda nali member kubana kuba oluyimba mpulidde ogamba nti Wisdom ono oluyimba nze nyina album 2 esooka ey'Oluganda nafulumyako ennyimba 2 nemmala ne bazigula miliyoni ezo X-Zone nzera newunya Bebe Kulu manyi yagenda n'agamba nti simanyi byenjogera sibitegeera tebamugulangayo oluyimba muyimbi wakabi tamanyi buwoomi bwa kuwa sente nali musini ezo kati omwana asini yafiire muwa miliyoni 5 osegera nakira mpaka enkaddawo nga simanyi obazange gwenjogerako akyaliyo Brian X-Zone akyali netuuka mu town miliyoni ezo negatta ne Julius Shaba mukubi wa ngoma mu Afrigo Band netukola studio ku Chase Johnson ekazo ba Eddie Kenzo ba Big Eye banjulira bajjangawo kati nga tuli bavubuka tuli awo mu kunyumirwa tukoze studio bakolawo track ne basitore wapade obitegeera ebyo ffe kasa tufuna rent nesasula amasannyalaze we twatandikira ffe okuba obulungi kati mmanyi obulungi obuli mu music osegera era kyovola bantu nkubiriza abayimbi okujoininga Wuma kubanga kati Wuma egatta abayimbi kati ogere eddoboozi limu naye okuddayo ku kya UPRS General Sale nakolanga report kiri kyogambye era abamu balowooza nti ndi mu UPRS natandika ogirwanisa nga ndaba Beno Kibuuka kyemmwebaze nnyo mu bulamu bwange 1 yampa exposure mu bayimbi 2 nantolako mu meeting esinga 3 nga buli mulambo ogufa nga gwa muyimbi mu tawuni nze omu kubasooka abataano bakubira essimu kati jukira ofunye sente ya sini afuna engule mmotoka kati Beno Kibuuka nga omulambo oba mukubira nga lwo muyimbi afudde ankubira nga nziruka hiya ndeyo sitegeera njukira omulambo ng'ena gye nasinga okuddukirako gwa Martin angume padde bitama ye padde taata we yagoba buli pasita ku mulambo naga Wisdom Kayi alina okusaba padde bitama yali mulokole wa Kiganda pasa Kiganda yajja Bugendo yajja bonna nga bajja ne Reverend abaaliyo yagamba ngambye Wisdom Kayi gona ulide ye yampita pastor yalina osabira omwana wange waayi notegaana tuli pastor namunnyonnyola n'agamba bonna boolaba bongamba teri yannyambye n'ogu padde bitama Beno niyankubira nanga Wisdom musooka ojje wano nenzija tugenda okizuula nga abaali bamukayanira ku information aliwo nga mu butuufu si be bamuzaala osegeera naye ng'oli taatawo waddala teri yamuyamba kati tube nansana Beno yakubira Ndawusi namuteeka ku lawudi Ndawusi n'atuga waaye ebintu ebyansobedde nze gwe mmanyi padde taata we gwe yandaga musajja alina essomero ewandege alina pickup kati agenda obyogera nga waliwo omusajja yagadde dde okwogera nange nga muna ne pickup nayogera n'erinnya nga liri ku pickup neŋŋamba Beno niwuyo omusajja gwe bali mu kwogera namukyuka bwana kati okutandikirawo okujja padde bitama era nze nsokerera bano abayimbi abalowooza nti nakayingira mu sitwago y'okuyimba padde bitama ne tugamba Pastor Bugembe ne yali ani oba Meya Elias Lukwago nga tukuŋŋaanye ku kyakya Pastor Bugembe nti service making sure buli ayimuka wano okwogera agamba tulina otwala padde bitama mu parliament y'abayimbi ku National Theatre
mu bufunze nga maze okwogera yali yani DPC wa CPS bali bonna njogedde nabo ne tuzza padde bitama ku National Theatre kati ne bajja ekiro ssaawa 7 ne bambuuza emmotoka oyina emmotoka etwala keesi ne mbaga nyina super custom ne kuba omwana n'agireeta kati ne basaloninga National Theatre nga kyetufa padde bitama police baddeyo bamukoleko ndaga butonde ng'oli taata we yalemeddwa dda abasajja tosana mukwata nabo abazadde baweze buli omaga wange amuzadde oli kati ono yali nanyini waayo nga bamufutyanse mu buli kimu namala kuba masimu from above otegedde kati nze emmotoka yange yafuna ne damage ku ndabirwamu bikoze bitya nga batwala omulamu gwa padde kati okuva ero okukola ndaga butonde nga omusajja yennyini mutuufu yazaala padde kikyengezako kugamba mbadde mu sitwago y'abayimbi si kubanga ndi mugagga ogibaddemu oyagala nnyo no kati olaba kati PRS kano kansooke mpumule nkomewo katono naye teweerabira tulina waliwo ensonga ze ez'ebyobufuzi agugulana ne banne awo tugenda kujjawo era agugulana ne bonna baliyo kati batulemu katono ate tukomewo tovaawo. Enoni Baba TV obusoga bulayire. Ku njira ya Nile Avenue woyida okwagala ekifo eky'omulembe ng'Enoni Bucks Motel yidde onumirwa empeereza yaffe ey'omulembe awazira kintu kyona kyona kikumala ku mirembe kuno kw'otembera ey'obwire endikayikamo so nga iwayo enda ebyokuma eby'endawulo tulina byo mu ibala lyaife ate nga liboneka bulungi mu restaurant muno yidda kwagana mu mmere mu bika byona byona omuli African ne international dishes bw'ojja ku mu bisulo byaife bino biri self-contained ate nga bya kikungu omuli double ne single bedrooms mu kibuga Idinda ku Bucks Motel wonka okwagana conference hall etyamye omuwendo gw'abantu boonabona takuna buli kika kya mukolo oba akabaga otalinga wandi Bucks Motel eyaganibwa ku Nile Avenue mu kibuga Idinda yidda wano wonka osanukire walala n'omutima gwo iwayo enda okubukinga kuba ku noti 7 noti 4 ndala 59 noti 87 kino n'ekifo kyonka. Nile Plastics, equipped with the state-of-the-art machinery to produce high-quality household plastic products to meet international standards. Our plastic products have helped make life a lot organized and simpler for people in Uganda and beyond. Our unique and stylish products range from kitchen products, restaurant products, children's products, different sizes of customized chairs and tables designed to make your home, restaurant, reception, or waiting area classy and stylish. Our first ever 4-layer water tank stand the test of time. They are durable and come in various sizes that suit our customers' needs. Contact us today and get the best from this source. We are located in Jinja, Njeru Town, or call us on +256 753 920 221. Hello? Dude, United on fire. United? Rashford is unstoppable. Tell me you have DSTV, Eddie. Do you know that I get more than 20 live matches on any given week? From the best leagues in the world. La Liga, Serie A, the Champions League, the Premier League. Oh, what about that? Do you have Premier League? No, we don't have that. Eddie, if you're going to spend it on the best football in the world. Get an HD decoder, a dish kit plus installation, and 1 month of DSTV access for only 159 shillings. Kino kyamagero nfunye amaanyi kubanga nywedde Wutamu Miracle Soda Drink koza obutwa musaayi n'ofuna amaanyi ate ne ku nsonga ziri kalungi nnyo kasogoddwa mu Black Seed nga kakolebwa ba Sauda Health Products bakuleetedde ne Aloe Vera Soda Drink nga kano kakola ku buli musujja gwonna n'okwoza mu lubuto nga kakolebwa mu kigaji ne Black Seed balina ne Pineapple Soda Drink kano kakolebwa mu nanasi ne Black Seed kakola ku bulumi mu magumba okukolola asthma ne ssenyiga bakuleetedde ne W Kombucha Sana Energy Drink kano kakola ku appetite ey'okulya n'okuwonya enfumbi ebyokunywa bya Sauda bisangibwa mu maduuka ne supermarkets zonna mu ggwanga era nga byakkirizibwa aba UNBS.
Caring Heart Breakthrough Ministries Kagula, omusumba Paul ne Oliver Musisi gye basinzira okusumula ebyalema. Oliko majini jangu owonyezebwe. Omusumba Musisi agoba emizimu n'okukola ebyamagero. Tuyigiriza ekigambo kya Katonda buli kawungezi ate ku Sande tuba ne services 3. Ekyemisana kiweebwa buli muntu olinyira mpaka empya ezigenda e Kakiri ovire mu Kasozi Kagula. Tulina eddwaliro n'amasomero okuva ku Nasare paka ku Haya. Essimu 0772 0403 oba tukyayire ku mutimbagano www.caringheartbm.org. Okimanyi nti osobola okwetegekera ebigwa bitalaze mu bulamu obwo ng'akabenje oba okufiirwa ng'okozesa enkola ya inshuwe ya ayo. Nafuna akabenje nga ndi mu takisi nalimva Kyegegwa nzija Kampala takisi yagwa abangi baafa naye nasobola okuvaamu najjukira nti ayo esobola okunyamba bwe nafuna akabenje immediately emitendera gy'okugyayo sente tejankalubirizako abo batali ku ayo mbagamba nti bayingire ayo mulungi nnyo. Weeyunge ku nkola ya insuwe ya ayo banno mu bigwa bitalaze ng'obubenje oba okufiirwa bakusasulira ebisale by'eddwaliro nyiga star 296 ash. When you watch Premier League on GoTV, you know what you want. You want passionate stars and fans. And of course, relentless city rivalries. Yes, you want unpredictable football. And this new football season, we're serving it to you on a shiny new platter with our revamped Super Sport channels, including your home of Premier League action, Super Sport Football, Channel 31. Get and stay connected to GoTV for football worth watching. GoTV. Live it, love it. Fetulemerako tubuna obufo tetuziyizibwa sha tewali kitulemesa tukola nga bwe twagala tuli abaana ba ku street okujjako ng'oli agambye muvubuka nja kukulopa ewa maama wo ngenda gamba maama linda lwena gamba maama wo yambala masiki ekitali ekyo tujja kugamba maama wo. The coronavirus is everywhere, all over the world, and it is on everybody's lips. Our way of life has changed. But is it that powerful that we cannot get rid of it? It appears to me that perhaps human behavior is what must change so that we can deal with a weak enemy. Wear a mask. Protect yourself, protect your family, protect the nation. The disruption caused by coronavirus around the world is too much. And yet, the solution is simple. Wash your hands, keep a distance of at least 2 meters between you and the other person, and wear a mask because it will protect you, it will protect your family, it will protect the nation. Wear it for me. Enoni Baba TV obusoga bulayire. Tusimbudde kali kabadde kasiki kubuuzaako kumanya TV program bwetambula eno ye Kibuyaga mu city. Kibuyaga mu kibuga just kubuulira ekibuga kigamba ki ensi biki ebigirimu naye tewali kyamaanyi kiriwo. Ye program gye tuyina wano nze nolini ntego gikutuusaako era nga ku Facebook twasimbudde dda Kakooza Alamanzaani ongambye kwoli olaba bulungi nnyo n'abantu baffe abalala mwenna abaliko kati banaffe abali Ejinja, banaffe abali Eyiganga, banaffe abali Ekamuli, abali Masaka, wano mu kibuga Kampala kwetuli buterevu. Teesa naffe show eno eri live obenga osobola okuteesa. Ensonga tugenda kwogera ku nyingi nnyo. Omugenyi wange mu studio nyina omukulu Kaye Wisdom. Naye nga sinna kutwalayo esuuti eno gyenkubye gy'olabe eyakaayaka okufa obufi evuddemu Kushona Designs.
bannaffe wana bakushona design ze batuwambaza wano okulaba nga tulabika bulungi nnyo naye bw'oba oyagala okulabika obulungi nga nze wano kushona designers naye bo bayita kushona designs. Kushona designs era main branch yaabwe eri wali ku Namirembe Road okuliraana police post. Genda Namirembe Road. Namirembe Road we wano ng'ova mu park empya oyambuka oluguudo kati wali Pride Theatre weekyaliwo simanguza waliwo church ebyaddako nga mukulu ajja kubambuulira but mu kifaawo ku luguudo oludda wali ku Jomayi we wali kushona designs batwambaza wano ayagala esuuti bweti yambaga ogendayo bakwambazi olina gy'olaga naye oba no tolina ssente zikigula bo bw'ogendayo bakugamba oyagala nga nuding gye yabaddemu genda ojja jangu tukuweemu oyambale ennaku zo 2 onyome mukolo oleme kuswalira ku bukona gy'ogenze kukyala badiringa nnyo mu Gomesi naddala ez'emikolo n'ez'okupangisa obupangisa nti njagala ngende ku mukolo bategeere nti sisaaga ogenda ne bakupangisa Gomesi ey'embaga ey'okukyala ebiri bwe bityo essuuti ez'abasajja nzikugambye wedding gowns mu abagole era genda kukushona buli kimu gwe kyogamba nti naddala ebyemikolo ebyo oyake ogambe bantu bano benda babamyanso bumyansa bo bakikola batya byonna bikolebwa kushona designs main branch yaabwe eri awo ku Namirembe Road. Tuba ku Namirembe Road yawo nga ku Pride Theatre obuuze abakushona bali luddawa opposite ka police post yakali awo nvuddewo nkomyewo akayo wisdom ebibuuzo bitonotono ebimbuuzibwa nga kayo wisdom kino ekibiina ky'otembeeta ekyawuma kigwayo kitya Uganda Musicians Association yabayimbi bokka abali e Kampala. Kakati actually njagala kutumirako ku president wange Waiki Bend wa Uganda Musicians Association ne Cindy wamwate ne president wa federation etwala abayimbi ba gospel bamuyita Fandela Nek. Omanyi kati abayimbi abayimbi eby'omwoyo you know they work together but you know bwe batambula oyogera ku bayimbi bebiina now chikoma Kampala yokka yes kiri nti obuuziza n'ekibuuzo ekirungi tebalina budget mu nsi yonna omanyi guno mwaka gujja kumala kuggwako ngambe nti gino emirundi enakasingana President Museveni omwaka oguwedde kati ogwaggwa namulaba emirundi 7 naye gumu ku mulundi namugamba bw'oba oyagala weerabirwe suulirira ebya entertainment kakati abantu ababba sente omusajja ateeka sente mu ministry ya gender era ekisinga okukola obu President Museveni bantu be otegera ekintu ekyo ezo ministry ya gender omuntu omuyanga abagizita black hole ministries nti buli mwaka addira biliyoni zaaga naye waziteekamu nti zigenda kujja mu entertainment simanyi bavubuka abasinga oziri ennyo bebano buli dakika youth olaba ono minister youth women youth kagamba no getting confused kyobeera youth bebafuga eggwanga lyokka mu entertainment ekibiina kya wuma ekyo kyagenda ku National Theatre. Can you imagine National Theatre yazimbibwa bazungu n'aba artists b'omulembe ogwo abazungu abalunga Uganda Tenafuka Republic bawa bamuyitani ono ba kingi no this njabajjukira abaliwo ne babagamba otubazimbira National Theatre tubeetaza ne babagamba nti kiringa we nagamba nti okuwe kooti yange eno njagala wosonda omutwalo gumu njajjikuwa kati babazungu bazimba ne bayita abayimbi ne bagatugenda bazimbira ekizimbe kino naye bwe musondo oba gwali mitwalo 2 oba mutwalo gwa pound oba something is up no tegusobola kwa whatever tugenda bawo ekizimbe ekyo kati abayimbi abaaliwo ebiseera ebyo ne bagende wa madivani n'abayimbi abaaliwo ne bakunganya sebo sente ne bazireeta kyovola madivani aliwo alinako ejjinja awo kubanga yasinga okusonda ng'abazungu bagambye muleeta zino National Theatre tugibawa kati abayimbi ne bakola ekyabagambibwa ne bazireeta abazungu ne bakwasa National Theatre abayimbi era volo ng'abayimbi beeronda omwomu kati ebyajja bifuuka National Theatre abazungu government n'egikola ki n'egitwala. Can you imagine ne office ya woman Uganda Musicians Association bagigalako mbu bagibanja nze nakula nze nazalwa nakasero olaba zino speak hotel butwazanyiranga nga nyumba nze nakkiriranga ku National Theatre balinanga green house simanyi artist bitya nga bwe tulaba abayimbi batulwawo ne tubeegomba right now Alex Mukulu yangamba
naligende ewo ne mwegayirira nga tulwana olutalo lwa National Theatre obutagitunda banne mbadde mu ntalo ng'obutagitunda gisuusa abamafia naŋŋamba Wisdom okundeeta mu lutalo lwammwe okujjako nga mweze buli kalimbwe simanyi biyenje byonna na buli ali ku National Theatre kuba ababbi ate tusobola muwakanya kubanga bo kye baazuula webabawa ssente omanyi kye bakola bazimala mu workshops osobola otya okugoba woofiisi ye etwala abayimbi kati okuddamu ekibuuzo ky'obuuzeeko mu Kampala tulina ssente kubanga President Museveni ssente baaziwa bazibba Wuma yagiwadde ate kakati ye Wuma right now kati yerongooseza nga olaba federation y'abayimbi ba gospel nti kati obukulembeze weebuli tugamba President Museveni bw'otobawa ssente actually let me kankubulira kino ekigambo no dream omanyi ni akawala kale bakayita no dream bambuuza ekibuuzo nga ndi mu State House kankiddemu bambuuza bwe bati ki ekireetedde abayimbi okwesokka ebyobufuzi ate awo tujja kujjawo kyali ku kibuuzo ya Mukampala lwa nsonga bwe busobozi Waikibenda Sindi ba Julius Chaze ba Misa sente bambize bafuna ba Sofia abo zibakomyako jinja awo we baba beyongeddeko mbala ne baagala nnyo kyovola sente kati box sente ezibayimiriza sana zibazijja zabwe ne kujja kati nze nasasula emitwalo ebiri bukyali sasula ninda n'okunsaba tebansaba batya kubanga kati twandibadde tugamba nti buli oba mwezi omuyimbi asasula 5 ne kati abayimbi bazijjewa ekyo kibiina kyandibadde kiteekebwamu ssente baba tebasobola kwebeezaawo kibiina kyabwe basobola naye abayimbi gundi kubanga waliwo ampeereza mmese naŋŋamba naye abayimbi buli munnayuganda beyeegomba alaba bali mu bulamu bulungi bwe ba project eyaabwe tebasobola gibeezaawo munnayuganda omulala anaasobola okwebeezaawo kubanga nabo bali ku level nga bw'okinyumya President Museveni atuyambe bana government etuyambe oli abuuza singa President Museveni tabiraba mu vali yamanyi ngeza bugeza Wuma yote sobola kubeerawo sobola naye kakati onnonze emyaka 2 nzirira milioni zange 5 ziteeke mu anti kati labayo organize your people. Can I tell you something? Kati kankubulire nakola benchmarking mu Nigeria ne sente zange bucha actually ne kino nekera biddo kigambo manya abayimbi batubuuza nnyo President Museveni yalonda General Kayanja mutumidde nnyo emyaka 2 n'ekitundu emabega nalondebwako abayimbi fe mukaaga omuyambako okutereza entertainment industry inze Ragadi Anita Serwaji Patrick Mumuza Morinye Sigomwe Emma Carlos ulira kino ekintu nenga tekuli bayimbi nedda abayimbi abali agayefuna abayimbi tugenda kudda kubayi ate Ragadi simuyimbi aliko yekka ate aliri nange ndi mu by the way wabadde obuuza ekyo buyimbi nawangulawa gwoyogera nange ndi award winner nawe okimanye kyendegeeza nti muli bayimbi fine kuba nange sibanobo abemuzizi nange nayimbako mu ssomero naye waliwo betukakasa nti abo bayimbi Ragadi muyimbi ali tired and retired nawe okimanyi aneda sikimanyi bwekiri nti kati okitegedde anti kakatira bayo kati nkwongere gwe kennyini gwoli retired kati nonzo wandigamba retired naye ate siri lwa nsonga bwe mba nsobola okuba international concert n'egiteeka wali kati kankubulire obuzibu muyina bannayuganda anti no lindako kati ffe nze nyimba inspiration music gwetwandiise kale wano muyita gospel music omwaka nkola show 3 bwenkola show mu Australia bwenkola si show nti mu kisaawe nedda si show mu kisaawe nedda naye okuyimbira mu bazungu ne baba 10 osinga bannayuganda omutwalo nkubuulira kubanga kakati wano woolaba government teyamba bayimbi bwe ngende bulane negirayo emitwalo gyange 3 gimbeezaawo byoyimba tubiveeko kati soke tudde ku kino byoyimba tubiveeko kati soke tudde ku kino obutakiri ntwala wano tuliwa kati awo ekibiina kya Wuma kiri ky'abayimbi ba Kampala oli abuuza ky'abayimbi ba Kampala bokka kankiddemu nga ngatta ne ku kino wogamba wenna ataliko kuleeta obukulembeze n'olaba nga atalina bayimbi Eddie Kenzo juzi yagaya n'agamba nti balonze Waikibenda tasobola kunkulembera yakatandika okuyimba myaka 4 alina nnyimba ki nga kifaanana ng'ekikyo let me tell you something tali mu nsi yonna kibiina ky'abayimbi kikulemberwa active musician either ateekeddwa okuba yawummula oba manager w'omuyimbi oba atayimbangako naye ng'akoze mu kuyimba nkubuulire lwaki omuyimbi ali active nga Eddie Kenzo kati ali mazike mu bisolo yeekubisa selfie kakati na wadi era tugenda muwagira kwa wadi ya Frima
nange nalonze no tetunatandika kulonda ndowooza tugenda muwagira wuliriza wolonde Dikenzo ng'enkera agenda kuba Brazil tagenda kugasa oyina kulonda Sophie actually Waikibenda nze mwewunya kubanga wanu kwali tosola mugaya ne Waikibenda sirabangayo meeting wadde nga tanafuuka president yali asubiddwa atekamu sente ze bw'onoolonda omuyimbi ali active tagenda kuyamba kintu n'eki kati nziramu kino kyabayimbi ba Kampala right now obusobozi era omanyi kye bakola abawuma bakubira abayimbi b'eggulu ne beeronda mu representative ogu yes kubanga wuma yandibadde ekola okulonda kwa Uganda yonna naye obusobozi kati government sente webeziwa ne bazirya kati tukole tutya national theatre ampereza message agamba yasinzira Jinja kituufu tawulirangayo kasimu nakamu yadde enteekateeka yonna naye ate oyo kansoke muddemu no twini aleme tutwali abudde gwe omuyimbi tolowooza nti no wadde sente zinajja nti tunakusanga eyo na mukyala wo ng'ozaala naawe weekolemu omulimu ntera okugamba bayimbi ba gospel nti Yesu bayibuli egamba Yesu ali ku mulyango simanyi gwe omutima gwakonkona kati bw'atakonkona tolokoke bwaba tazze nze teyamala konkona ku mutima gwange naye najja mu kanisa wuliriza nabe kano omuyimbi yenna woba Jinja kati fe Jinja abayimbi ba gospel tulina representative adogomola embale tulina Michael awusimanyi bitya olaba aba gospel bo balina representative kati mpa bali representative we kati abawuma engeri gye sali mwogezi wa wuma nga ndi member wuliriza obusobozi bwabwe obasaasira bukyakomyawo oyina obawabulamu oyina olowooza bagenze aba gospel tufunayo pastor awuserwadda n'ateramu ssente ne balonda abasacula bateekamu zaabwe nabo obasaasira kyengeza kugamba oyo omukulu w'ejjinja omukulu w'ejjinja nawe vaako eyo tambula jangu ku national theatre mu office ya wuma yajja kujja ne waliwo abalala abatajja kujja anti kakati woba muyimbi nga tosobola kweteekamu mutwalo kujja ku national theatre kitegeeza we tuli kuyita president 7 mu state house tolijja ogira osamira wuma lwaki tekolagana na UPRS kati anti obukulembeze obuzzeeko bw'abasindi oba Waikibenda ekire actually ate baali batuufu UPRS obukulembeze bwaliko baali babbi lwaki mbayita babbi saagala kuyita bantu manya nga sina bukakafu twaleeta ekibiina ekikulembera Collecting Society mu Africa kye bayita CISAC actually mu nsi yonna kati omukulembeze waakyo mu Africa yajja nze nga kye nali ngamba abayimbi nga tebanzikirizamu by then ngamba gamba omusajja bannanga atubba ng'omanyi baga wisdom yenoonyeza mulimu wisdom nze nange kakati Katonda nanyamba Rwagadi najja Anita Serwaji wa trade union najja n'abalala nga bana ne tutandika olutalo lwa Wasula tugenda okukakana obujulizi buno atwala UPRS atwala Collecting Society mu Africa we yajja n'amukolako audit yazuula ebintu bisatu 1 omusajja mubbi amaze emyaka 3 tatuwa audited books of accounts atuwa zitali audited kitegeeza yali alina osibibwa otegete kyekugamba 2 walaga ennyingi za nti biliyoni talaga nsaasaanya wulira kana akantu akansesa nenkwata bwentu ku mutwe yagamba 3 bw'akuŋŋaanya katugambe n'akuŋŋaanya 100% yakuŋŋaanyako 1.4 biliyoni n'agamba 85% zagenze mu expense 10% zagenze mu operation expense 5% mbunga zalina okugabana nga mbono omusajja ate mubbi muzibu otegete kyekugambye Wasula otegede nekyekugambye Wasula okuŋŋaanyiza baba biliyoni emu n'ogamba 85% zagenze mu expense mbwe ate 10% nezigenda mu operation expense nze nasoma accounts nina bachelor's degree mu management nasoma accounts ku CPA tosobola kuŋŋamba bali abasajja baali babbi twali ewa General Sale nze Minister Peace General Kayanja ne bali omukaaga benagamba twamukolera ki General Sale yagamba bwati nasooka nenjogera nnyo najja ku Galvin nagamba byoyogera Wasula nga mukwano gwange n'agamba bwate kigambo era neewuunya abo abasajja balina Genusale yagamba bwe naakizula nti Wasula abadde abba kigenda kunkola bubi nnyo kubanga abadde mukwano gwange nze Wasula mwagala ng'omuntu yakizuula oba teyakizuula anti yali suspended bwe yakizuula nti no obukakafu buvudde abadde mubbi n'alizayininga mu January Wasula yalizayininga ndoza ne bamusonyiwa nga abakulu n'abakulu ate musajja wa Buganda ne tuga muzeeyi gendera awo tuleme kusiba abayimbi obagamba kitegeeza nali mutuufu oba nali mukyamu ku lwakadde sigenda kuddayo abayimbi mbagamba ki abayimbi wano abayimbi ba gospel
munoonye jangu ku Christian Life Church noonya president wa Melanek mwewandise tu abawuma mujje ku National Theatre n'oba ggulu sente obusobozi tebuliiwo wuma kugenda ggulu ne yeepakira neeronda lwansonga president Museveni twakatandika omubuusa ti sente boziwa aba National Theatre bazirya bubi nagenda ku workshops otegedde nkutegedde bulungi tuli mu studio ne sofa bye nakayogeddeko nyina kyenyambye mu industry y'okuyimba anti ze siri muyimbi ne bajja bitegeera baba yimbi bo bawuli nze ku mutendesi wa wuma ng'etandika nga wuma etandika wetudda mu gospel nze yasooka okugamba abayimbi ba gospel mujje music wammwe mu church mutwale mu marketplace ne bagoba olumanyi lwaki wange tomuwulira bapasita abalina radio kuseere ne bagoba music wange ku maradio gaabwe waliwo abuuziza ekisembayo okuwuma tesobola kukwatagana na UPRS katono kuba ebigendererwa kumpi byebimu President Museveni n'abanga bwogambye genocide ne mukwata ebirubirwa byebimu omulimu gwa UPRS gwe gutya kukuŋŋanya sente ku baba na mabaala kuzireeta kuzigabira bayimbi obukulembeze bawuma obuliwo kyembwebaza Wycliffe Benda Cindy n'abalala bazze era njagala nnyo okwebaza caretaker mukulu Kalamagi wa UPRS ne Anthony CEO kubanga obukulembeze obuzzeewo buli kye bakola bamala kwebuuza ku bakulembeze kye nali ngamba nti temwebuuza nakunze wisdom nnyo naye abakulembeze tebusobola kukwatagana right now bukwatagana kiki baakoze kikino kye twasaba Wasula twagamba Wasula yapitako okumpa miliyoni era nenjikwata ojirya ngenda okulaba omuyimbi ow'amaanyi yali aninanye nga bamuwadde emitwalo abiri bebe kulo bamuwa 2 3 naye nga nze mpaka kadde lwakuba nali mpogana nnyo ne mubuuza nnyinnyonnyola kano akakadde okajjeewa lwaki togamba nti no one right now nti music rotation tumanya ku Baba TV nti Kalo Kasita Cindy Shiba bebasinga okuba bosinga okuwa sente kati luli Wasula yali yagaana right now obukulembeze ba wuma Wycliffe Benda kyasinza okukola n'obwa UPRS okukwatagana balese technology wano Baba TV Benda bawano ku TV abo bakola ki abo be bali abakadde era mukulu Charles yankola bubi be bali abapya ono bane bakadde be bana abakadde ono mukulu Charles buno mukulu Charles Nkubuge Beno Nkibuka Mariam naye mukulu abo abasajja tebabba naye ekizibu tebaali active bobo nga batako obukulembeze ndowoozo obwa Sophie awo Sophie wuuli nga bayambadde nga Hajjati kati Wycliffe Benda nti yali vice yali vice abasajja abo balaba sigamba nti babba obukulembeze bululi nga babulonda ekizibu ekyaliwo ku Beno Nkibuka teri aggressive naye nga batutwala bali aggressive President Museveni Beno Nkibuka mukwano gwo naye buli kizibu ky'ogamba ekyali mu UPRS yakirimu anti yakirimu atya lwansonga nga tayogera ng'ate yeeteeka wa president I mean no nga president wa Semi Federation of Performing whatever which is okay naye tosobola kubeera ng'oli mu gavumenti yaffe nga gyogirabye gyekubamu emiggo osegera nojjanga wenna olinga Reverend no osegera yalema okuba aggressive ye Charles Senkubuge so kati UPRS right now kyeneebaza obukulembeze bwakyo amwambye bonna boyogerako baali mu ddiiru eyo njagala kujjayo webale era nakyo kirabika kituufu lwansonga kubanga woogatta n'obalako Beno Nkibuka kye yatuyamba kuddira bakatolu bwama kugendako Makerere kusoma lwansonga bayirawo kyali kikulu kubanga kati singa katolu bwama tali mu parliament Beno Nkibuka ya negotiatinga ne Makerere University one nti obukule omuntu yenna bw'aba aludde mu art akoze for that experience ne bateeka opportunity that entry bakatolu bwama gye bayingirako wadde tebayina busaanyizo bugenda Makerere otegedde nga bw'olaba kati era nje I'm negotiating with the UPRS nti kubanga UPRS yaleese ekintu okutuula ku board ya UPRS si bino byakumala galonda buli muyimbi bakwagaza diguli bakwagaza ati ndi mu negotiation nabo era kati bagisiza bagala diploma nti no Misa Kisemakula Moses Matovu wadde talina diploma I'm negotiating with them nti for that experience in music and something so knowledge and experience yes ngenda kumulamu katono kati endongo tugivuddemu tugende nakyo otegedde okitegedde nyina kaye wisdom tujje kuba mafia bano kwetuli noonya Baba Television Uganda ku Facebook kwetuli ate ne ku YouTube noonya Baba TV ate tulina ne app genda ku Google Play Store omanyi Baba TV yazze kulema oteekemu Baba TV Uganda ojja kuba otunyigako ogeteekamu Baba Media Group ogende ku Google Play Store ojja kuba otufuna bulungi nnyo Play Store oteekemu Baba Media
ojja kuba osobola okufuna TV yaffe obe nga wootambulira kati oyagala kusimbula waka programu ekunyumira oyagala genda osigala ne TV yo ku simu yo oba otulaba bulungi kampumulemu katono tukomewo tovaawo. Enoni Baba TV obusoga bulayire. Omuntu alabika obulungi yegombesa era na buli kyakola kimwanguyira yensonga lwaki omuntu afa ku ndabika ye neya famire ye akozesa Kyogero Herbal Products omuli Kyogero Herbal Gel ne Kyogero Herbal Soap nga muno mulimu ebirungo ng'oreza ebombo kayayana namuli wamu n'ennamirembe kirungi kijjanjaba n'okunyiriza Kyogero nakyo cream kyekiziga ekikuleka ku kkala ye y'obutonde ng'atoonyirira kwosa ne Kyogero Beta Body Oil ne Kyogero Beta Glycerin tambula n'omulembe ne Kyogero Herbal Products birungi eri omukulu n'omuto bisange ku dduuka erikuli okumpi ne mu supermarkets omusuubuzi kuba ku simu okumanya ebisingawo kino kyekiriko wulira akaloosa Kyogero Herbal Products clean your skin open your luck. Hello? Dude, United on fire. United? Rashford is unstoppable. Tell me you have DSTV, Eddie. Do you know that I get more than 20 live matches on any given week? From the best leagues in the world. La Liga, Serie A, the Champions League, the Premier League. Oh, what about that? Do you have Premier League? No, we don't have that. Eddie, if you're going to spend it on the best football in the world. Get an HD decoder, a dish kit plus installation, and 1 month of DSTV access for only 159 shillings. Essanyu ly'omuzadde kulaba bebi we ng'aseka naye omwana bw'aba ne bimuluma mu lubuto emirembe gimugwako n'ekivaamu kukaaba buli kaseera ekimalako maama essanyu. Maama afaayo eri bebi wo weekwate Bayani Herbal Syrup ekolebwa aba Al-Shifa Enterprises. Bayani Herbal Syrup teraba ku bwoko obutawaanya ennyo abaana abato yakakasibwa ab'ekitongole ky'eddagala mu ggwanga gisange mu famasizi zonna mu ggwanga. Bayani Herbal Syrup yeeyokka ewonya obwoko obutawaanya abato. Ku njira ya Nile Avenue woyida okwagala ekifo eky'omulembe ng'Enoni Bucks Motel yidde onumirwa empeereza yaffe ey'omulembe awazira kintu kyona kyona kikumala ku mirembe kuno kw'otembera ey'obwire endikayikamo so nga iwaayo enda ebyokunywa eby'endawulo tulina byo mu ibala lyaife ate nga liboneka bulungi mu restaurant muno yidda kwagana mu emmere mu bika byona byona omuli African ne international dishes bw'ojja ku mu bisulo byaife bino biri self contained ate nga bya kikungu omuli double ne single bedrooms mu kibuga Idinda ku Bucks Motel wonka okwagana conference hall etyamya omuwendo gw'abantu boonabona takuna buli kika kya mukolo oba akabaga otalinga wandi. Bucks Motel eyaganibwa ku Nile Avenue mu kibuga Idinda yidda wano wonka osanukire walala n'omutima gwo iwaayo enda okubukinga kuba ku nooti 7 nooti 4 ndala 59 nooti 87 kino n'ekifo kyonka. When you watch Premier League on GoTV, you know what you want. You want passionate stars and fans. And of course, relentless city rivalries. Yes, you want unpredictable football. And this new football season, we're serving it to you on a shiny new platter with our revamped Super Sport channels, including your home of Premier League action, Super Sport Football, Channel 31. Get and stay connected to GoTV for football worth watching. GoTV. Live it, love it. Fellow Ugandans, the coronavirus is amidst us in the communities. Unfortunately, the infections are rising by the day. One of the most effective ways of stopping the spread of the coronavirus is by wearing a mask and wearing it correctly. It's important that wherever we are, we wear these masks to ensure that the virus does not spread. As a leader, I wear my mask as an example to show the people I lead and the people I work with, the people I associate with, that wearing a mask is now the new normal. Let's work together to kick the coronavirus pandemic
out of Uganda. Enoni Baba TV obusoga bulayire. Okay, kulikayo mukumulako tugenda maaso ne program ya feno mu studio nyino mukulu Kaye Wisdom. Kaye Wisdom ono muwagizi wa President Museveni. Kituufu si kituufu? Simanyi era nze Kaye Wisdom mutabani w'omulaalo. Kiki otegeeza mu mutabani w'omulaalo? Ekyo kyekyo bwekitwale abalala bali ku byabwe. Nze Kaye Wisdom mutabani w'omulaalo. Ki ekikuwagiza President Museveni? Anti kakati labayo twayimba yali 98-99 nga nkulembera kwayo yali namatovu mwe yali mchala wa Geoffrey Rutaya uyu mwala yasomera ku skala nga azina mu pitch no nga tuli senior ne tuyimba yasoma senior no sijukira whatever senior secondary ne twayimba ne tusinga St Bali ku Dembe Mitala Maria kati jukira this was a private school Kampala Student Center Elias Lukwago mu yasomerani yaonga ku Road Development Center just the house nze mama wange yansasula Kampala High ngekyali mu Aga Khan buildings kati ndoza samala ko na tamu nga ndaba abana aliwo tugenda mu debate baka ngansula aba Kampala Student Center kati ngansula wali mu hostel kati nze nenkyuka nga mzeyi wange yakuwanga nanka school fees obozi lya gwamanyi wabakusubira mu senior 2 nosigala mu 1 tebimukwata kati nensomera Kampala Student Center naye nga tamanyi ngekintu te nalaba Kampala Student Center olaba ku Road Development Center we ngokirya boti nga kwaga kan just enyumba eri awo chengu ngotunde kwaga kan yali njunga mamoso nga nyumba nga bataddawo nagundi naye nga abaana bali bocha bwe mugenda mu debate bwe mujja mu discussion nga abaana bocha bali kati nze nenzirawo naye nga mbera most era kwelite kati nze wenzijjawo nyingira kwaya olwefujjo nasanga balonda twogedde oluzungu bannonze twafuuka ko best entertainers of 98-99 nga kitegeeza buli weba omukolo gwa government tujja ne tuyimba kati we twasinga St Bali ku Dembe nga tufuuse best entertainers ne batukwasa Babu Captain Babu yali akyali MP wa Kampala wano oba neyiganga agenda kuva kuba meya sijjukira kati nga buli waba omukolo tulina okubeerawo naye nga tetuli buno bwana bamwe bwe bajja mu basomero ne bulumwa n'enjala no ng'ebbaasa ewerera ddala from then when nasinga na President Museveni Nemo sisinkana President Museveni nganza ate nze nali omukulu gwego bayita munda ne boogera ne mugamba erinnya nambuuza lino erinnya mwalijja ne mugamba mama nga medical doctor be yali akola nabo abazungu abaswidi be bantuuma wisdom naye lwakwa tuyita wisdom naga kati awo natukwasa okuva ku amasanyalaze kati wera wenda bana abaali batunda omwenge bano bayise simanyi because ebitya simanyi useful idiots fe tuvudde wala ne muzeyi bukyanga olaba president amasanyalaze tegakutanga no nyina bye muya Charles oba tolina kyomuyamba aba yakutadda osigera kyenkugamba ebwo aba yagadde ampita oba tayagadde ng'abeera ate oba Uganda yagyetisse kati nze namulabula ku kyabayimbi baba no batutaddemu oluseke tutambula tuti kanagina gikiriza gaana Bob Wine yajja oyo takyaddayo osegedde he has inspired menenga we nakola report ne mugigaana katakyaddayo kakati tuyina bano ba Ashraf Semogere yazze Lubaga ba Mathias Walukaggeche kati gwe bagambye kati nsula Lubaga bagambye gwe inze amakaga ngali Lubaga solo kutuuka ku kalubwe kati nganda ba Ashraf Semogere n'empunga inze ngantuse omulonda lwakuba artist oba tebinkwa anti kati nchi Ashraf Semogere teri omanyi bagenda ne bajerega bannakatemba omuntu okuwandika omuzannyo n'agukuba wali ne kujja ne ku syllabus abasinga gwe yasoma simanyi math simanyi bitya botany simanyi bitya abashirafa abo beno nkibuuka abasajja bagezi nnyo sisobola tuuka kalono bofotya n'ongamba wa movement wuyo simanyi ayimuse waggulu era omukono gugenda kwashirafu bwe guti ate wajanga wa people power oba ate kati era alina kugira ngezanga yashirafu wa wenyalemu oba wa DP nze wenda byashirafu nkubuulidde sisobola
era waliwo abantu kati for example nze nyina teacher yampisa nali nsoma nkugambe nze ndi mubazi wa bitabo yansomesa okuyita kwa ICPU okuyita accounts wabo ICPU bamuyita mugagga yesimbyewo wakiso obajidde mu people power oyo mugagga ngantu ku bugezi bwe ne baba student bayambye okuyisa ebibuzo ngantulawo ngonyumiza ati abebidomola simanyi noba wakidomola we na mbaako nze ka Museveni munonyeza akalwa basigadde besotinga sagala anti katirabayo omulembe guno guzze tuyina abaana nze omwana wange akwata bwati akwata iPhone bwati nagenda n'atankula n'ebintu bye sitamanyi ng'omalaga mu kubako nti n'ekiba kidomola nawe kiba kironda omwana wange ambuuza kugana amasomero agasaba obukadde wa nyina kuba stede saagala kutembeeta muntu ng'omwana wange ajja kumbuza ebigambo bina mu luzungu nemu munnyonnyola mbu tulonde kidomola nawe kiba kyenaaremu waakya abayimbi kati buli muyimbi bwe yesimbawo muwa kisinzira muyimbi ki anti kati nkugereza kati nompa abayimbi kakati ashirafuze kugambya ashirafuze mwogere ajja Lubaga kubwa meya mbuulirayo personally ashirafu nange kubye mumanyiko ashirafu muwa kalulunga nga sitawanye na kubuuza mulala toyina nagondetera movement oba wa people power tewemenya kati kamutandike kumenyera abayimbi tutandise nsokene nene ndakungatana leta ositegedde nti nakolako report ne bajerega abayimbi twali mu state house nga busajja bonna buli awo boogera luzungu boogera bitya you know they are lying to you nga waliwo minister ali awo this guy does not know nga question is abayimbi lwaki bayingira ebyobufuzi inse gate babuuzanze ne muwa reason nakosa case study ya Chameleone ne mugamba sebo inze abayimbi abo balaba they are kings in their domain Chameleone kabaka ne muga president olaba wotudde Chameleone watula wano Bob Wine simanyi bebe kuru bwe bati bakabaka gosoro tambula bwoti bano ne bakwata eno ne watabaona agoberera ositegere ekyo ndi mu state house nga muwa solution ne mugamba solution y'abayimbi lwaki bagenda kuyingira mu byobufuzi eryeji emu Obasanjo mu Nigeria nga ba Wizkid temunabamanya yagenda ku CNN nakuba akalango nti Nigeria is that bit of Africa ba wisdom be Nigeria ne balumba Obasanjo ba wisdom ne balumba Obasanjo ne bamugamba sente zosasula ku CNN zikwato ziteke mu entertainment osegera kola village ng'omwana waava mu bwayise we Nigeria ng'ayina talent ayingira bwati mu kifecho n'ava mu n'oluyimba ne video nga gyakoledde mu America Obasanjo nawuliriza nga taliiko bakawujja bunyama nga President Museveni bonna abamulinaanye bakujja bunyama kampozike bwenti Obasanjo n'akola village bagiyita Afrinoli Wizkid yava mu kifo kibi kya ghetto nkyerabidde ne bakiyita tekimanyi bwayise naye yayingira Afrinoli n'akola ennyimba ze n'akola video ngoloza azikoledde mu America government ya Nigeria efuna mu Wizkid ne Wizkid ayina abayimbi bakola ki ba employinga come to Chameleone atambula n'abayimbi ba employinga tulya kuye bogena President Museveni munnyonnyola nti abayimbi abo it's a product abayimbi abo balimu omusolo bakubina ebidiba sendeze ebidiba ze babasi manyi babbi bitya at wisdom noza tukwate kakati abayimbi babasimbyemu oluseke kamuluwulire ndi mukuseka kalumuluwulire mujja duwulira kati tubale tutandika ndikayo wisdom naye kati nvudde kulinnya ndi ku meaning ya wisdom yes nga ndi ku wisdom yo obadde ontemera muyimbi ku muyimbi Khalifa aganaga aze Lubaga Khalifa nali manya asaaga byaddala ajira Khalifa tasobola kuyita ku katolu bwama nga ogyeko okuyita ku katolu bwama nga gwali yalonda nga yesimbyewo n'omuntu nga yesimbyewo ne quality nga yesimbyewo nani tugeze Ken Luchamuzi muwa oyo Ken Luchamuzi sisobola nakulinaana waali tubadde nze nakatambula ensi 2 mwezo teriyo nsiri Ken Luchamuzi bamuwa sente wano company wano nakuba DDT nti tugenda kufa Ken Luchamuzi watukola bubi ensiri zitutanze nyina wano pasta Serwadda aina DDT ya mfuirako bwati wali uwote watu kansiri Ken Luchamuzi company ezikola eddagala yali talwanirire South Africa abafuira DDT tugefe gye tuumulira tulaba nansiri gende Zimbabwe mubavu gende Malawi bavu ngaffe olabo bensiri Ken Luchamuzi aganaga actually by the way aganaga yasoma no singa Ken Luchamuzi
He's very educated, that boy. Very educated, aganaga. Chobola ati babrutikinga wawandikira Bob Wine message ya soma mangu babrutikinga message tabitegeera ina kuyita sennyonyo muvundira zona ziri kumubwezi nzize aganaga kene uchamusto munyumyanga mbantu kujjako muchala muwala oba yafumbirwa bani be batugamba agende yakadiwireyo watukola era mu 7 treated DDT and series tutta oba nawe companies eddaga zikuwa sente tukitegeere aganaga yesimbyewo n'omukulu bamuyita Alozias akasajja akamusimbye akegundi gwe kali ku ground yo ya Alozias Mukasa angojeko yokuba ku gundi bali bombi ku ballot anti kati labayo member of parliament akola ki kwogera kyovola tulina obuzibu e Uganda waliwo okulonda MP ngokubanga ogenda mulaba ku nnyimbe ogenda mulaba mubalwadde kubuuka myala osegedde kati bannayuganda abasinga kubanga obwavu butulumye nnyo nze wa movement akkiriza nti embeera mbi otegedde kubanga butulumye nnyo omuntu newankubadde ayagala nnyo agana because aganaga can actuate issues namulabye oyo omwana bayirawe tuve mu byokusaaga nti asobola okuyimira mu parliament ne bagamba ku Hasadi yakateesa bimeka naye kati kubanga obwavu butulumye bannayuganda tukkirize bw'atunulira Alozi yasinga ataddewo emmotoka ye ya ambulance bw'ajja n'abuuka emyala n'akola kyaga waayi kanondo ono osanga anaatuleetera wano ki abazimba osegeera kyenali nsuubira nti Katolu bw'ama agenda ku robinga yamalamu naye maanyi yakikola naye bayirawo kyobola akaluke South Africa I mean ke South Lubaga South kazibu oyo Katolu bw'ama omulaba muzibu wa kusiguukulwa wadde twogera ku baganaga ne Alozias nkubuulira waliyo ne Lubega Mukaaku oyo Mukaaku tasobola kulya kalulu kujjako yali atabudde Bob Wine kubba bubbi bululu Mukaaku tasobola yali awanguddewa nze okunteekerako Lukaaku no kale no abo bonna aganaga abasinga bonna Lukaaku eyasoma ennyo wali omula kati mulete tukole show neyo luzungu tuteeke wano aganaga tutuule ffenna wano tutandike to actuate issues cannot Lukaaku kati labayo lwaki olowooza Bob Wine yamugoba nyina Katolu bw'ama akyabaleebya that is one aganaga basibaganye ne Alozias Matuvu yani Alozias Mukasa uyu basibaganye kati baba basibaganye bagaba batawulule obawe order bali bana menyeko bana ati kyenkugambye nti Lubaga South ku myalo egiriyo n'obwavu obuliyo abantu ba wansi balonda Alozias kwaba babiri lwansonga aba mu myala yale ina ambulance yakola ki yalina mukanda kati wosanga bana abawaggulu gye tubeera ku lusozi mutundwe wa nja kulonda aganaga lwansonga nze emyala nsobola kuba neetoloola eri nezuka ku Entebbe Road kati nga njagala anayogera anateesa tubayisaawo ebisanja 10 aganaga ajja kudda wali ayogera oluzungu kyovula nkugayi bakyasibaganye tyaganaga wanakka bwati n'atugulirayo ekimotoka kya ambulance Khalifa aganaga naye Katolu bw'ama akyabaleebeezezzaamu tusaze ekkubo tubuuse Lwera Masaka tumuyingidde tukutte ekyotera leeta tukkiridde Raakaye leeta tusibiddewo omukulu Jofule Lutaaya kyenda yakalidde dde oyo kakuute newe banaayiwayo sente zenkana omanyi nabagamba lwaki yakalidde dda wanu ayogera kati kankubuulire nkugambye nakola report n'ennyonnyola President Museveni abaaliwo ne bankuba ebikono kubanga baagala sente balina ebitambo n'ebiteega tebakuta sente kubba bubbi kati muzeeyi baazikubbako kati akalu katukawulire ku ground Jofre Lutaaya yakalidde dda one is a celeb kiri kye nannyonnyola President Museveni nti abayimbi alina maginenti yes two is supposed by yes Bob Wine agidde mu people power omuntu agidde mu people power aba yakuleze 30% sate chovola kankubuulire ne baba benale mwerogira wabamulaba nga akatuti ka people power ayagala kulinnyako sate twayogera nabo lulinga tebatuwuliriza kati akalu katuuse Jofre Lutaaya ne baba namubba kajja kuddayo mu round 2 kyembuuza kati gwomuwa ngojeko nze muwa ngamba gwe inze Jofre Lutaaya muwa parliament nga bwogimanyi ekakutomanyiyo Jofre Lutaaya muwa ate bateesa biki olaba Katolu bw'ama abeerayo n'abamanyi oluzungu be muwaana tugende ku Hasadi kati kankubulire goberera abaganda ba wano abamu osologamba nti tebateesa abaganda bagezi nnyo olaba Jofre Lutaaya wano ayogera mpola tababukanga nze 2 mu luzungu lwo lutona gusa ensonga 3 is rich 4 abantu bekakuuto bamufiiringa njagala olabe kakuuto efugiddwa aba movement bukya tubeerawo nfuufu yokka yekkuba twagendayo nfuufu emmotoka zaffe zifiiriddeyo era kati we tuddamu ebyo ebyalo tugenda na zikalidina
kiki ekiriyo mbuulire ki ekiri Kakuuto gwe mbuulira movement yefuga n'aliwa movement gwe mbuulira Jeffrey Lutaaya gwe bamanyi nti bajja kujja nze nkubuulira nga nze ndi wa movement nkulaba bucha yaki Abaganda bagabata kibuyaga simenya atonye bitya kakati akaluka batuuseeko akamuseveni kakyali kiriya kati wansi olaba akayenya muke twabaddemu n'abaddawo nasoose nenzikulira ebwayise mu ghetto nepita ku St Francis ndabe Lwagadde akola atya nenga Lwagadde olaba wana akalyanga teteekawo ssente naye akalulu koyogerako konna simanye bitya akamyufu kaffe kaswazizza teri atakimanyi kati lindako kali akajjeno bagenda 1 2 3 ate abo abaana ne batawangula nkubuulira amazima niwe batawangula what is going to happen after 2021 mwagano tuwuliriza ne tubanyonyola nti abayimbi katika nkubulire ulira kino Nodrin gendo kinonyereze twali ewa speaker ne tumugamba nti Nigeria twakulembera Bakabulinde wakaze mpino omukyala Anita Serwaji wa Trade Union in Nigeria the last financial year entertainment industry yesinzo okuvamu sente speaker naga what ngatakikiriza wano twabagamba bali muzabiddi bakati bakolere anti Nigeria tebabatwala mu parliament no in Nigeria basanje okugambya yawuliriza abagezi bakayewizido wano muzeyi agamba abantu mundetere kayoyo mundetere wisdom ne banku kuba bamanyi ngenda kuwabira ababbi bamafiyo manyo banetolodde Wizkid achikirira saza ki mu parliament ya Nigeria Wizkid tayetaga parliament sente zaina katika nkubure Wizkid ababana bayina mamotoka gabe ba Rolls Royce kati bano banonya sente botegedde omuyimbi nga Wizkid ndoza twenkano bamusinga obukulu avuga Rolls Royce ne Museveni tajirina otegedde kyenkugamba ayina Ekoni yali mu Youth Summit ye Rwanda n'agamba mu Abafrika mwine ekizibu kimu temumanyi branding bogenda mu Nigeria n'atugereza n'agamba mu America olaba omuyimbi Beyonce nga yesigaye bwate emmotoka oba omuyimbi yenna omulala video weggwanga babadde bakola oluyimba lwa video ng'akubira Uber special mu kime n'agamba naye Nigeria kinneewunyisa ba Wizkid bakola video ku mmotoka ziba zaabwe kakati Wizkid tasobola kunyumya n'abagundi bamuwana wanabamu nga bana babbi bani bogambi baba na byafuzi Wizkid teyegomba gena mu parliament ya Nigeria kubanga government yateekawo amakubo 1 Wizkid bwafuna cent ne bakosa ne government enjogere ejo ngamba eringe ngamba olwokuba e Nigeria bali bulungi yensonga laki bo tebesimbawo bano banonye sente wano kati kamiliyoni nagamba president 7 kamiliyoni per week yali akola miliyoni 10 buli week inze million kansoke kamiliyoni miliyoni 10 kamiliyoni nga UPRS yeba mutya bakunganya lino limba woko na mawoko eZimbabwe ne baleta sente ne baziwa wasula natyo ziria nazimua kamiliyoni nga bamugula album miliyoni 65 kamiliyoni yali ayagaza ache byobufuzi right now kamiliyoni bwatayimba tafuna bashimba bali mayumba ntunu y'abantu ba minister shimba ali mu nyumba mwagala betunde kubanga UPRS temuwa sente bakaloka sita kati shimba banamukwata n'omusajja lwonsonga talina sente lwaki abayimbi b'ensi yonna tebayi kati okimanyi ntino tubadde mu lockdown ng'abayimbi batubeezaawo ku mativi gammwe ezo zonna sente z'abayimbi wone Uganda president Museveni bamulimba 1 nga tamanyi callback tune nti telecommunication company zimubba osegede kyenkugamba nga byonna tabimanyi kubanga n'abamwetoolodde kati olaba nawulira ntino yampita juzi naye bonna abali awo tebaagala nkoma weera sijja koma okubanga I'm stable and I'm okay okolima government zange bajja bakuba oli mukukolima akaluka Museveni kakyali katya kati bano bonna bamwetolodde ogenda kulaba n'ebitega byabwe tebigenda bakola ki nkyakutwala Jeffrey Lutaaya ne banayiwawo sente ezoyo ani akiikirira muziyiweeyo Jeffrey Lutaaya agenda bakuba wekanagala bajja ate kati olaba aliyo omumanyi erinnya aba bali abalimi kati Jeffrey Lutaaya abadde ku international platform oleta abalimi international platform eri Jeffrey Lutaaya wagenda ku American Embassy nayingizamu naganze mu piwe Kakuuto bamuwuliriza lwansonga wano bamulaba ku YouTube muyimbi bitya tovola goloza lwaki Bob Wine zonna abazungu bamuwulira why we bagenda balaba numbers ku YouTube balaba ebivulu bye naddako nagamba ndiye mu P ye Jeffrey Lutaaya okay nenzizi gwamanye kirwanyisa mu West kati njagala olabe mu West
West tomanyiyo kati eri West waffe Western Uganda Western Uganda olaba district zebasinga okulwaniramu njagala ogenda ozikebere ziri enzize banywa n'ente bwoloza buli munyankole ina gundi ali bulungi mulina sente muziyo wali muli mukwekuba bwekubi genda olabe enzizayo balya banywa n'ente zensolo okubeera eye waffe sisobola natwalayo mwana wa gwenze nkubulidde tandikeyo lwengo bikoze biti ebyo nga nze ngenda eyo oluzi n'ente mwenywera nze ntwalewe mwana wange naga tuli wano Buganda yatwaniriza yabajuna yes buli wali wano musajja wa Kabaka bw'okwata ku Buganda nkufumitirawo effumu n'otegedde district ezo abaliyo balina sente naye mbizibu n'enzizi enzizi wova mu site zaabwe gendako emabbali ente bwenywa ne bali mwe banywa bonna baba bagula siringi 10 can you imagine omunyankole ne bakuwa 2,000 mbogenda olonde osimbe 2,000 ne sabu nga nebwayise tusala mukwa mwana 2,000 kati obwavu oli afunye sente tayagala tubule President 7 mazima lwakubanga mbuye ebyo ebiteega byammwe bagenda baku kati obwo bulubwe bagenda okuddamu okubala era lwakuba mwataddeyo sente niye abo bemwalangiridde bwe bakoma bagenda kwesimbawo independent owulira akalulu mugenda kawulira bukyanga mwepanka Uganda omanyi nagenda nendabula mawu nagamba mawu ovuma abaganda abo tebakunyega obavumye ebikoze bitya naye bajja obavumye simanye sujjusi maybe bikola mawa abaganda we bali kuvuma olyebuuka tebamuvumanga nakyasiriza ate nambozi yamugamba nsujjusi manye ya yero munda mawu nsujju yero munda naye byayogera bituufu yagamba oli watermelon munda mmyufu era kati mmyufu gwe kikyali kitegeeza era tosobola nambozi era awagira Bob Wine muve mu bino yamuvuma kikwekyo nedda abavuma ensukusa simanyi bitya mawuka nkubuli abaganda abavumi ajja kuvuma okuva ku mwana opaka ku nvirizo olabe wezimyuka tolawe ozitekamu ddayi bajja kuvuma abaganda gwe mawu neze enviri zeruke ojja ozitekamu ddayi abaganda bavumi nnyo basirika ate abaganda tebeerabira tewalaba omulambo gw'obote nga bagaana okuyita eruwero gwe mawu bajja kuvuma ogira ovuma abaganda nalabe noono basajja biwempe mbunwanyisa obuganda tosobola naye nkolimayo nga sino basajja biwempe omaze emyaka 17 oli kabozi ovuma president basajja biwempe byonna biryawo biwempe mbu Bob Wine tayambye biki enwa wine Bob Wine jabeera Kyaddondo magere oyo musajja wa mwakola wano simanya magere we wali ebijja byewaabwe ebijja byewaabwe tekuli kijja kiriko talazo wadde tayiro Bob Wine yalese magero gimanya si gwe gye babaziika Bob Wine kati kyandikire ku magere Bob Wine talina kyayambe magere ng'ataddeyo state house baganda bwosajja mmwe tugenda tandika obbakebera emisaayi wa muri baganda mmwe naddala abava ebuddu mmwe muri bakongo otunula bwati ku TV za baba omwana wange n'alowooza ati daddy what is this is it a carpet is it a wall is it kibe ku myaka gyo gyonna okaddiyo osinga ne President Museveni gw'ovume Bob Wine emyaka 17 omaze ovuma President Museveni ogenze wa Bob Wine omwaka gumu bwe guti Museveni n'akulaba ate ovume naye baganda mwe basajja mwe simayina kumanya ogenda kufa pressure sigwagala oyo basajja biwempe otudde ne balamu ayina ebizimba balamu agola bwati nyina ebizimba 2 entinda nyina 3 ebisitya nyina 10 balamu myaka 13 yali atunda mwenge na sweet ku bivulu byaffe yiye agamba ebivulu nyina flat wulira omuganda ate yakola mulimu ki wulira omuganda wazize omuganda n'atandika basajja biwempe ndi mugagga nnyo nyina essuuti 13 this is a Italian suit gatta ebisuuti byo byokolera mu kiyembe ebisuuti nsanvu sirina naye abo abaganda batuswazizza nnyo bafudde abaganda nti bayibula tebaliwo abakulu bano balaba ku screen bani ulaba face gijjewo omwana wange agenda kubanga ali ku TV yagambye okundaba girabe face alinga myaka 15 face gira ekibe odire tuteke wano oteke n'oyo mbu akola ku TV katirabayo wano mwina SC nasose mu boardroom yammwe mwina SC n'obeera ng'okola mu SC emyaka 17 okola kabozi SC face efaanana bwekyo eringa luguudo lw'ekakuuto zirize batakola sigundi ebidiba byefe ebyerwengo omanyi lwaki gundi mutabazi bampye
ebidiba by'erwengo yefeesi y'abasajja biwempe ebyo biri biti olinya ku nkoma amazzi gonna ogala galimu nabbubi galimu nankani gali awo basajja biwempe toyina kyotugamba pu basajja bivulu amateeka tegakukkiriza muvuma bwotu ate muvumye gwe toli muganda kati kankunyonyere ffe abasajja tosobola kuba muvule ng'omaze emyaka 17 ovuma omuntu omu kati wakyuse nodde eno bye wadde oyogera byakyuse bakubuuza wano buuza Mathias Walukagga agenda nsansi oyo alinda kulayira kasita gundi ani ono abaddeyo ani Kiyimba yavuddeyo kuba Kiyimba omanyi Kiyimba ebintu abiteekamu fujja alinga opposition kati ogamba ono omusajja yalayidde omusajja mwali mu muvuma Mathias Walukagga genda ekyengera poza akalumu kongereyo Kiyimba yalina effujjo yakavuddemu Mathias Walukagga mugende ekyengera mulabe agenda okubakuba waliwo abantu bwenjagala muyiwe ssente bannayuganda bazirye era babawa ssente muzirye oyo Walukagga katujjukira yayongerako ekitiibwa kya sayesa Mathias Walukagga bukya munyoma bayimbi baabo ate tetunaba kuleeta bamisaki tebannaba kujja linda kuba misaki webalijja bano bawaiki bendo balaba abo obalaba abo baana bato besootinze kati waiki benda najja wano ennakawa bonna baziwa badduka wano muto rich bonna bavubuka balondo oyo mwatujerega kati bawo baze temwatuulira oyo Mathias Walukagga ekyengera gwe naye njagala ngende ne TV yammwe mpolunaku nze nkwate bwe ngaye kayo wisdom mutabani w'omulalo yazze tukole case study tubuuza Walukagga wano ayitawo ogenda kulaba n'okibuuza omukyala ava kasepikike n'agamba aliwa nnonde nti oyo naye anaabakolera Galwaki Walukagga musajja wa Buganda ne wagenda Emmengo n'abagamba mumpeeyo kino mumpeeyo enzi 3 connection ze Buganda go zitegera eri Buganda is a country ne munaba mu kiganye nsi mu nsi ne wana agende ne bamuwa tractage najiragirako nazimba enzizi 10 Kachimba abaddeyo kikyamanyi kyakoze mbuulira atiyogera abazimbidde akatale enguudo ezigenda omanye nakawuka zonna wulira byoyogera kale wulira byoyogera enakawu ne musajja gwe omanye banga mu 7 gyamaze nga ayite nakawuka sigamba yetatuuka nakawuka anti labayoyogera nakawuka alikoze eki gwe tokimanyi nti otuba tugenda waffe Rwengo tutemafa abayine emmotoka mutulemesezza ovuga emmotoka zaffe twakwata tuyina zimpenkonyi kati bampadde Benz nze bapadde Benz omwana president ane kati nze nzirira Benz yange no omwana omuyimbi wa gospel omanyi mujereganya abayimbi ba gospel yajipadde oli mbuga nawe ngenda kukomera wawe tugenda netoleta abasajja biwe kati mmole katono ate tukomewo tofaawo Enoni Baba TV obusoga bulayire. Omuntu alabika obulungi yegombesa era na buli kyakola kimwanguyira yensonga lwaki omuntu afa ku ndabika ye neya famire ye akozesa Kyogero Herbal Products omuli Kyogero Herbal Gel ne Kyogero Herbal Soap nga muno mulimu ebirungo ng'oreza ebombo kayayana namuli wamu n'ennamirembe kirungi kijjanjaba n'okunyiriza Kyogero nakyo cream kyekiziga ekikuleka ku kkala ye y'obutonde ng'atoonyirira kw'ossa ne Kyogero Better Body Oil ne Kyogero Better Glycerin tambula n'omulembe ne Kyogero Herbal Products birungi eri omukulu n'omuto bisange ku dduuka erikuli okumpi ne mu supermarkets omusuubuzi kuba ku simu okumanya ebisingawo kino kye kiriko wulira akaloosa Kyogero Herbal Products clean your skin open your luck. Welcome to Roy Kim's Industries, home of Rose Foam high-quality mattresses, ranging from spring mattresses, fit sleep mattresses, orthopedic and high-density mattresses, deluxe quilted mattresses, Ecofoam and open mattresses, suitable for schools, and high-quality pillows, ranging from ordinary, fiber, and HD pillows, suitable for homes and hotels. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Foam, home of high quality mattresses.
essanyu ly'omuzadde kulaba bebi we ng'aseka naye omwana bw'aba n'ebimulumaluma olubuto emirembe gimuggwako n'ekivaamu kukaaba buli kaseera ekimalako maama essanyu maama afaayo eri bebi wo weekwate bayani habo sirapu ekolebwa aba Alshifa Enterprises. Bayani habo sirapu teraba ku bwoko obutawaanya ennyo abaana abato yakakasibwa ab'ekitongole ky'eddagala mu ggwanga gisange mu famasizi zonna mu ggwanga. Bayani habo sirapu yeeyokka ewonya obwoko obutawaanya abato. Enoni Baba TV obusoga bulayire. Kulika mukumulako tugenda maaso ne programu ya ffeno olunaku olwaleero mu dakiika nga 25 nja kuba nkusibula muganda wange Howard Mbawowa Waita Region ku Facebook ogambye ko oli tukulemeseza okuva ewaka tugenda kuba tukuta ku ssaawa 5 naye ku Facebook nkugambye tunoonye bwe osobola okutambula n'ogenda ng'otulabirako ku ssimu yo noonya Baba Television Uganda oba genda ku Play Store oteekemu Baba TV wa Baba Media Group ojja kuba otufuna otambule ng'otulaba. Essuuti eno gy'olaba mwennekedde ya Kushona Designs main branch yaabwe bano bakushona bambaza abantu ne banyuma masuuti essuuti bwetyo yina mukolo yina kiki ng'ogamba kangende kaate mu kushona nfune ekyeneetaaga. Kushona eno eri ku Namirembe Road okulira na Police Post engoye zonna ez'emikolo basajja n'abakyala ez'embaga kwanjula kukola ki ate zino gomesi ez'omanyi ezo z'otuuka otuuka oyambala olugoye ne weeyita nako n'ogaba nayo siyenze kyaddaaki nange ndabiseeko ng'ava mu ggulu. Genda mu Kushona Designs batuwali ku Namirembe Road awo nga ku ewali Pride Theatre awo wakati awo obuuze Kushona eri luddawa. Essuuti ez'abasajja n'okupangisa nkugambye bazikupangisa kezibe gomesi bw'oba tosobola zigula olinayo kukyala naddala kati nga Mono Rock Down tosobodde kuyita abantu bangi nnyo olina abantu 10 20 ate era n'okwambala oyambale bubi. Genda mu Kushona ogamba akakadde kange kano emitwalo gyange gino ebiri emeka gwoteese nabo bakuwa olugoye olusobola okugirayo omukolo gw'olirabako n'emyaka 10 ogaye wabula nali nnyumye bali Kushona osobola obbakubirako nyinza obyogera n'otuukawo ne wakulema okutegeera kubira abakushona nmanye simu ogifunye ate bannaffe ab'ejjinja bangaye bagenda baterayo ne branch naye mubakubireko olina omukolo weekend eno olina ddi ku 0772 ezo namba za Kushona za ngoye oyagala kunyuma oyagala kwambala suuti oyagala zino gawuni wedding gowns n'ebirala 0772 479 469 eyo namba ya Kushona 0772 479 469 mukubireko omugambe nyina omukolo oba njagalayo ku suuti si not necessarily nti olina kuba na mukolo oyinza okuba nawe oyagala ku ngoye zo nazo bazitunda ngomyeyo ewakayo wisdom nange ntumirako president w'abayimbi bawuma Waikibenda kwali president w'abayimbi ba gospel afandera neke asinga obugagga mukulembeze wa art wana asinga obugagga mukama muwadde omukisa abayimbi ba gospel mwenna abali mu gospel revival wa n'abakulembeze ba federation y'abayimbi ba gospel actually nencha bantegezeza nti encha ku kalenda ku saawemu bali wano bakuba amasimu bakola ki ku saawemu Tone Sempi jayise ba promoter
ku kalenda besorting mujjeyo mulabe ekitambula yebo ba promoter bagende ku kalenda manyi twayisa sente twasaba sente sikuyisa bilioni 6 ezaba promoter abateeka ebivulu byabwe okufira kati waliwo akacyankala naawo balemeddwa okukwatagana netto ne sempijja nze mpagira buli muntu yenna ayagala omulala okuba obulungi era nange nja kuyitayo ku kalenda enkya ku ssaawa emu nga waliwo nankani masiki jangu nayo sanitizer ajja kubaawo ne spacing tebajja ne babawerekera ate omujjawo oba ogize promoter tojja n'abantu 10 no okay kati ati tuli mu art twagala kuba tujjemu abafere nagenze mu URM nayi kankubulire tini namba yange nga bagigose era bane president abantu abakuyirawo omubiri batukola bubi tini namba nga bamanja milioni 8 mu mekambu nyina amaduuka na ku beni kiwanuka nze yo mtwala n'emyaka okukirireyo naye kyebera biddo kyusa sigalina kyebera biddo kyusa nationality ngenda okukebera ku nationality nga ndi muyora mbundi mu Pakistan nenja esimo kakuba omukyala n'akyusa bwati computer era ona kubidelo ya wange nanga abaleke we are going to sue them go baleke kati buli mafia tunoonya buli wamu kiringanga kati genda wano luweero ebyettaka nagusisa omukyala mulokole ettaka gyeriri naini wayo jari naye police egamba lya munakanya gotalabangako twakoze official research nga lya mukyalo kati olwo mutawanya kayo wisdom mutabani wo mulalo kati olwo omuntu wa bulijjo mwaka lumugenda kawulira ukomezayo waluka go gambya ajja kwera bwezi gwe nayo manyi wali ekyengerawo jambo kabotyo ako ka township omwesimbako okay ngenze leta tuli kubayimbi Dr. Jose Chameleone ayagala bwa meya kakati olaba oyo omusajja Chameleone ogambye township Buchanga Elias Lukwago alimo funa competitor yafunyeyo oyo ate nga abantu bagala talinawo kati ate kaluwa abantu balowooza nti tali serious kati Chameleone we yazze era kati nze obuzibu bwennina mbulina ku Rwagaddi ne Chameleone abo ababiri ogenda bawulira naye Chameleone right now abantu ke bamulabye nga azzeeyo ku nuupu okugjayo empapula simanyi n'agenda wa kubanga luli ekyali kitagaza Chameleone kudda ku mawo muvumi Kampala Baganda n'abatali Baganda ffe tovuma Buganda tovuma Baganda kati Chameleone we yaveeyo ogenda kuwulira akalulu ka Kampala olondani si kuba oli werubaga ndi werubaga abo ababiri kati nyina obuzibu Elias Lukwago fena tuva Kampala Center wadde maze emyaka emeka simulaba Rwagaddi kyensaba banna Kampala ku mulundi guno kubanga abantu abo ababiri obalaba Chameleone ne Rwagaddi tebasobola kunoonya mukulembeze ne bamubulwa nze ndowooza yange egamba abaabo okujjako kale tubetinge ku myaka 5 kwabo banna Kampala tulabe otegedde tubagezese anti kati wokola ovino banga sebagala nga weguziza nga oyogera ebiri myaka 5 bakujjayo naye kasa Chameleone banna Kampala ekibuga kino ekinene bwekiti anti ogenda kikola muki lwansonga beyi yawa toyize Kampala ekoma Lubaga noddako wane Kololo mpulira ne bano bafala abagamba nti babeera najjeera simanyi bikoze eyo twakyabangayo anti wuliriza Kampala wammwe Abaisraeli bajja wano Abaisraeli bajja wano ku speak we wazanyira ne kati gendo ozanyire anti kati babayo no fe tulina membership sebo tatu tonzanyirako kakati Kampala nze ntunulira abantu Museveni bakola nabo balambula ebibugo basanga we Bulaya mwena mugenda Bungereza no balabanga baspendinga naye nga yennankulu we Kampala ebinyo okimanyi nti nno omusajja we Nakawa ekinya kye yagwamu n'amenyeko okugulu singa omanyi nti omusajja bamuyirira $1 million nga 10 singa yali mu nsi etegerekeka ina sente nali wano nenda omukazi yakuba ekinye emmotoka negwa nebwayise tebakikola toyina nagwogamba osegedde byonna Chameleone anti kati tuwomo kati omuntu ananyenya kati olaba Chameleone oyo Chameleone na maaso ga president nagano muliza solo okulinnya emmeeza alinganzi nze nali ewa genocide ogusembye ngo ababebekulu bagenze ne bamugamba nti okaye wisdom byagamba tebiriyo ne group ye nagamba silent tondeteranga bebekulu wa P2 bwetubanga tunyuma tondeteranga P2 wakabi music naye reasoning ndeta sindi natula wali bakalo kasita tondetera abo ogamba oti anti music asigalenga bwali nga pirates enene you omanyidde okuwa bakugulidde poti underwear bakuzimbidde ennyumba bajira kuwasiza gundi ogambe ffe nengamba genocide genda ko wa Rwagaddi sente zazikoze mu music
kaye wisdom nzimbye mu nyumba because of obutono bw'enfisa ku music ondetera oli gwe bawa buli ddakiika kambuze tuwe kamiliyoni nkubuulidde abo ababiri obalaba Rwagadi ne Chameleone awangulako Sisarwa lwa nsonga Chameleone kyasinga ku Rwagadi character kubanga ye Rwagadi alinga pastor Chameleone n'agenda wati wa president n'amugamba tuwe bilioni 10 tukole ebigulu waliwo aweereza obubaka nti naye ate Elias Lukwago ng'akoze anti Elias Lukwago anti labayo kyekino kye nagambye Rubaga Elias Lukwago to me akoze lwaki oyina kubuuza nti meya w'e Kampala kiki kyalina okukola one oversight monitoring simanyi bitya Elias abikoze yatubuusizza nga bannankulu be muwaana abaali bakola keeki bagaggawadde nankulu yali wano ku Full Gospel Church okitegeera nga bakola keeki ne muwaana mbw akabina akagezze simanyi akoze nnyo naye nga Elias talina wadde kikumi ekizibu ekiri mu Kampala abantu abaavu baagala nnyo aba asuuza kyova olaba Ssebagala we yajja n'agamba akaveera baakiwulira Elias Lukwago nga tuzze mu byaddala akoze nkubuulya amazima nga tuli mu byaddala ebyaddala akoze kubanga Elias Lukwago si yakola ekinnya kyembuuza no anti kati tuli mu byaddala nti ebyaddala Elias Lukwago akoze gwe tokimanyi agobye ssente z'ababbi nze ekizibu kye ŋŋamba singa nali Elias kye nkugamba Chameleone kyamusinzaako nti noddira ssente za World Bank ne tuzifuna okukola omwala gwe bwayise ne baziri ogusoose ne baziri n'ogwokubiri lwaki teweyambula kati Chameleone ne baziri ogusoose oyo Chameleone gwe mmanyi agenda we bwayise ne yeeyambula president n'avaayo kyasinza ku Lukwago ti Lukwago kituufu atugaye bazibbye naye bali abasajja baamumanyiira tukyali awo bazibbye ekibuga nno nga kyo kigenda kwaka kino wategedde Latifu Ssebagala naye bwe yagenze oyagudde dda mulalu tosobola kuva kawempe Latifu Ssebagala nkubuulidde eruwa sisobola Chameleone Latifu n'amala asinga Chameleone obulu twekalakaasa nga bujjeewa abujjeewa ne kawempe gyali Chameleone ajja musingayo obululu Latifu Ssebagala yandizzeeko ku bwemupi ne balema tuleetera oba baani abajja ne Segirinya agenda kulya Segirinya agenda kulya lwaki naawe kawempe gyabadde otegedde kye nkugambye kubanga bannakampala si kulonda kujja kulumbe kulonda kunjogerera Elias kyakoze nakukuŋŋamba naye kati ababbi b'e Kampala bamumanyiira tulina ne Nabiira oyo tasobola agenda afumbirwe walala oyo mufu nnyo oyo mufu tasobola n'oleeta ababbi ba movement ababba obulu ne bamuyiira e Kampala bajooca Nabiira fuuka meya Kampala tujooca nga mulimu Chameleone oyo nongamba nti Nabiira Chameleone atugamba mujje nga yabuyisizaawo Nabiira kike oyo yagudde dda yagudde tuwulire ebyobufuzi kubala anti kituufu kati agenda fuuka mwogezi anti Ssenyonyi aze ku bwemupi kati oyo agenda fuuka mwogezi tosobola kuva kawempe nojja Kampala nga oyina erinnya lya Ssebagala muganda we yatubbabba bupoloti n'abweguza ate bupoloti yabweguza kati ekyo netukigumira nanyampa n'agenda mu movement wano tosobola kuva to the gundi political side y'amaanyi n'ogenda ku eno ate ng'owasiza n'abaana baffe kati oyo Ssebagala agenda kugwa n'enkoona kiringa ng'oli wa DP yafa namusangawa oyo omusajja yalina olubuto lunene yali wa DP esimba ku Lukwago n'avuma Lukwago ne Mawu nga we bavuma oli yafa Kikungwe nga Mawu avuma Mawu agamba kaweddemu aka Lukwago yabakuba ne Mawu waako era kimuyimiriza osajja Museveni mu bufunze Rwagadi ne Chameleone basibaganye ani ali mu bbiri anti kakati labayo awo tumaze mpabu namba Lukwago ali mu kyakubiri asemba ye Latifu ne Kawempe bagenda muwangulirayo ate Nabiira no Nabiira agenda funa obululu obu ye nebbawe tajja muwa kwa yamweta mwadda bannange nebba wa Nabiira tajja muwa lulwasabayo Nabiira kiki yali akoze it is okay tugenda mu Hansard atubuulire nti naleeta kino kiruwa yakoze abikoze kati balimba mmwe kiruwa Bajo events clear process kati laba waleeta omukubi wa bbulu okay soko oleete musajjawo Bajo events clear process Furufiga bo bagamba kyebalaba mu Nuupu baakiraba kibadde sayidi eno ebintu tebitambudde bulungi gw'obyogerako ki kati gwe kankubuulireyo ekintu kimu wano Museveni ku bantu abasatu be yali alonze the only person gwe yali alonze
nga mu kusooka waabwe yali ayogera oti nga is full figure kozi amuddirirako Kathari is full figure tebakulimbanga full figure twali naye bwayise mu baana ba ghetto nga adiringa nabo ayogera nabo lwakubanga ekizibu kiri eki ne kati bamubako sente ez'abavubuka full figure n'omuwa sente z'abavubuka nze omukazi namutya era mulokole oyo omukazi baatuwa sente z'ennamboola ez'abayimbi miliyoni 10 ne wabaawo omuyimbi ow'amaanyi yadduka nazo nawaako fiina akakadde nadduka nazo wakabibe muwaana wano mbubabe bazimba najjeera baziwa full figure nagawaayi kanziwa ono agabire abaana oli yadduka nazo full figure yeyekka Museveni gwe wali olonzetonaddamu kibuuzo kyange kati wuliriza bajjo tosobola kuddira era muzeeyo abaana ba movement banyivu tosobola kuddira bajjo eyo tanagendamu enyali ali akulimbya ali awo atambula n'enfaana ze mu lubuto walaji kati kankubulire bw'osowagana ne Bobi Wine oba ogenze mu enyalemu ate Bobi Wine biki byatugamba kati gwagenze mu Nuupu nze weya nze kyenyina okugamba nti Bobi Wine ye the best and the only opposition leader eyali akankanyiza President Museveni woba okiwakanya gendo kiwakanya bano babesi gye baali babalimba nkubuulira nkubuulidde yajja west najjayo MP n'agenda mu east n'amuleeta ye neereeta mu central n'agenda mu balugo gw'omanya abo abantu b'engulo bajjamu MP n'ataasoma ayogera luzungu n'agenda amuleeta oyo mubeeko ekyo kimu bajjo n'obwa bajjo bwe kyonna kyali okuva ku mmotoka ngoye biki byonna agagawalidde ku Bobi Wine nkubuulira yayina kaki before nga tanagenda Bobi Wine biriwa kati ate oleese ekivulu bajjo tasobola kuddamu kutegeka kivulu after 2021 tasobola agenda kuba kati awunye nga ali ku pick up bajjo tasobola ate n'ebivulu byogaba yali ategekayo kabulengu bikoze bitenga gyatege tasobola obugagga bwe bonna abujje ku Bobi Wine nze newunyabo kozi yani yali fonsi wagwanga kyoyo kayo iyo yali fonsi agamanya tegatumibwa baganda azaga ali fonsi agamanya gewaffe byebyo byali fonsi kasitola bo muntu mbwa ali fonsi gewaffe byali fonsi oyo omusajja tasobola biwuka mu lubuto matama kugira kiwalaji omanyika kakakubulire woyogezeko mu bbala zine ziriroko ebbala eziriroko wobeera ng'ozzenga oyagala omuvumi omugula ewalagi weebibiri buli amugulya namuga avuma oyo gwavuma ye bajjo kikyayonge kati nawulidde agamba nti nyenyeza Bobi Wine ngenda kutubbula kikyoleeta Bobi Wine is people power walabyeko Bobi Wine nga yeetonda walabyeko kyamunyenyezaako otegete kyeŋŋambye there is nothing era Museveni otukoze bubi abaana ba NRM banalabanga okwata sente oziwa bano ba useless idioms babajjo idiots tewali nze mbayita ba useless idioms nothing they can do abaana ba NRM bali ku ground tubadde mu kalulu Kampala abaana ba people power batuleeze ng'oddira ekisajja ki useless okiwa sente tetugenda ku case so useless bajja yongera ki ku movement ajireeta akalulu njagala tuve wa yeta ayogera ku movement ayogera bitali bituufu mu Nuupu biruwa ebitali bituufu mbuulya biruwa yagamba nti no Bobi Wine alese muganda w'Enyanzi kati oliko ekikyamu Jose naffe tulesa abako Jose naffe tulesa abako bakyala n'ebirala tokimanyi woba Bobi Wine alese muganda ne Jose tulesa abakyala abako n'ab'emikwano oba Jose gyabadde ng'abadde babivumirira abeerereyo ddala ngendako mu ssimu kaye kasooke ngendeko mu masimu oyo tomuleetanga mu masimu njagala okuba essimu omwenge gwamwono naye nawala gyalyawo nti nava mulogo munne yamuleeta omujje mukono mulogo munne yamujje mukono mu buloka gwatoma kati kankubule olaba bakuba buloka akuba buloka tulina abantu babiri abaali batulogeranga ebivulu bemanyi Abitex yatugamba yaleeta Balamu kuloga nkuba Balamu nafuna munne bwogi Hello, Sebo. Hello, Sebo. Kendeza ku TV yo. Hello. Kendeza ku TV. Bakujjeko gwe. Kendeza ku TV yo. Hello, Sebo. Omuje baleko basebo. Kale boss, nawe je baleko. Mbadde njagala kubuuza Wisdom Kaye. Mukama nkendeza ku sound yange wano. Buuza mangu. Amanya kuno josize. Hello? Wisdom Kaye ngawanda omuliro. Nkugambi. Ndi mutabani wa mulaalo nanywa amatanga temuli mazzi. Hello?
naye nze nkuwagira nnyo munaye naye omuliro mutono okukendeezaako owanda nnyo omuliro. Awanda nnyo ekisusse. Mwebala okutuweereza. Kale sebe amanya ono Magola Sinaani. Magola Sinaani ng'ali Bulama. Yes sebo. Bulama kiruwa. Kiri mu iggombolola lya Buyengo. Okay. Bakama bange ebintu bino tibyangu. Aye nga bajjo ye tuzakykikolera tugume bugume. Era muzeeyi bw'aba asazeewo kye tulina okujja nakyo tuzakykikolera mukama wange. Oba abawa akasente baleke balye kubanga mwene n'abaasazeewo. Abantu b'e Bulama mu Buyengo babende ino kankuleke kangaoli babu. Okay. Hello. Abantu b'ebyeni mwebale kutubona. Kale nawe gye baleko. Tembuuza omusajja oyo Kayunizidomu. Amanya go? Amanya gange nze Mugenyi Bashiri Juma okuva ku Icon Foods Uganda. Wa? Tembuuza omusajja oyo Kayunizidomu. Toba webale tuweereza. Abasajja bano abeetoolodde Bobi Wine n'abakazi abamwetoolodde. Abantu abo tubeesige oba kubatula buli omu avaayo afuma mu funa. Buli omu avaayo afuma mu funa. Sebe ekintu ekyo kyogerako tuweereza. Okiwulidde? Nkiwulidde. Ojja kiddamu halo kiwandiikawo halo. Ali ku simu gamba halo kendeze ku TV yo. Halo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mujeba lekoso. Kale nawe jawala amanya go nejo sinzide sebo. Kwite wane chiwatu. Wane chiwatu le mbagagga. Wane kumuzikiti gwe chiwatu le bakimoro ekiziti kijja. Sebo ogamba otya. Kyembadde nsaba mbagoberera bulungi gye mbali mbalaba. Naye nsaba oyo omusajja mutuufu bw'aba ageza obukakkamu. Ayogeza obukakkamu na awene ku bantu ekitiibwa. Ayogeza obukakkamu. Temufuna bulungi. Okay. Inshallah. Obubaka butuuse bulungi nnyo. Mwebala okutuweereza. Naffe twebala okutuweereza. Ono Magola Samiru. Okomyewo Magola. Oli mulala. Halo sebo amanya go nejo sinzidde. Amanya Rutalo Joseph. Ani? Rutalo Joseph oliwa? Sinzidde Bujuuko Rutalo Joseph kuba Bujuuko. Sebo Bujuuko wano. Bujuuko sebo. Badde nteesa bwebintu eyo bajjo. Yayavuwala kati anonya sente mwene alemwaddewo yizimbe. Okay. Lyange sebo. Bampeye essimu emu. Hello. Yes. Hello, nkuwulira sebo. Kale nawe gye baleko mukadde wange. Kayoyo tumwebaza. Sebo. Yebale kubanga defendize Bobi Wine. Kyokka weni ali. Nangate. Tubadde tusaba omutubuulize. Ku kalulu k'obwa pulezidenti ayinza kulonda ani Bobi Wine ne Museveni. Tweyanziza kankomaawo. Kalulu ka pulezidenti simu nkomye kwezo Bobi Wine ne Museveni ogenda kuwaani. Batonnyonnyodde. Sigenda kunnyonnyola kansoke bano. Sooka kino kisembeeyo. No. Bakulaga n'akalulu akaggwa. Twafuna ki? 47 Bobi Wine bamuwa 20 something. Era neŋŋamba nze I give respect where it is due. Right now batugamba Bobi Wine muyaye Andrew Mwenda n'amuvuma n'akola ki? Kakati alinnye. Kaye obudde bumpeddeko. Nze ndi mutabani wa mulaalo naawe. Tosobola kunga natandise wano nga nkugamba ndi mutabani wa mulaalo sobola butawa President Museveni. Naye ate sisobola butagamba nti Bobi Wine. Tosobola buta campaigningira Bobi Wine. Si buta campaigningira. Oyogera ekituufu wandese wano to analyze. Tolese kidomola mbumpaane bwe ngamba nti mudwayo teri ddagala ogenda kulonda President Museveni. Omusajja ngambye omuliro gw'empanda nkendeeze kati oyagala njogere nga bali abo ababba ndi mukoowu bye nagamba president sibikole. Abaana b'NRM abanoonya akalu tebabawa bawa bano balifonsi simenya alifunsi useless idioms bajjo
mpa ku kibuuzo ekiddako obukakamu bannange omanyi abaganda olina bikwatagana anti kakati bali abambala amasuuti n'amatayi aboogeza obukakamu bababba kyovola nagambye nti kamiliyoni nwanfuuka meeya nze kyemmanyi najjo saba ssente president Museveni namusaba bwati ssente ogenda kulaba nkusiibulidde wano muganda wange ate kati tumazeeyo obudde buweddeyo buŋŋamba nti nkome wano show obudde buweddeyo nsiibulidde wano mbadde n'omukulu Kayo Wisdom nabo otumirako babiri mputumira bajjo uno mulabako azze era singa otuwaddeyo wano dakiika nga 5 ne twetwalamu ne bajjo akadde kazire tuwemu dakiika 5 akadde kampeddeko naye ku lw'obudde tujja kuba ne tukoleyo program otulete naye ne bajjo muganda wange uno mulaba atuteeke wano tuleete ekiro telanga wano abantu nti otuleeta kiro ne bajjo bajjo n'obaawo bajjo akyali bize kankusibulire wano assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu buli lwakusatu ziba ssaawa 3 paka ssaawa 5 nange Nodini Ntege mweraba Enoni Baba TV obusoga bulayire. Omuntu alabika obulungi yegombesa era na buli kyakola kimwanguyira yensonga lwaki omuntu afa